saita bayimbi ba NRM kuba buli muyimbi wa NRM asobola aina ability ino kusobozo kweitira press conference iye najisenganze ku lwobulungi bwa NRM maybe awo abade mistaken nenga najisenganze yani msanyifu nyonti muzze ensonga ezo zezampisiza press conference eno ensonga ezo echampisiza press conference eno wekulaba anti entalo ezo zivao esawo eno ya kunonyeza president Museveni Karulu Museveni ayagala abantu abali awamu chovola wanga betuba tugenda mu state house obo ku meetinga togenda omu obo tugenda fenna mukitegeera soka kati tulina kubeera fenna okulaba ntutambuze ekintu kino so tetulina kubeera nga tuwa yawula yawula tetulina kubeera nga tuyomba yomba tulina kuba muntu omu okulaba nti kibiina tukitwala maaso era champions za press conference eno okulaba nti twegatta tetwawukana yawukana lwa kuba nti ni sawa yeyo kusalawo kubesawo eno siraba kikuyombya nga president onna munonyeza kalulu president onna manya nti obazeeko president onna musanyusa atota ndiko kuyomba ekyo kiragambo ate abantu abamu bagala sente okusinga okukola tino okwaniriza abantu abava mu position lwaki ti abantu abava mu position tuba tubeeta agalwansonga nti fe tugattako tetutoolako naye omuntu ava mu position najja kati nga Ronald Mayinja Bebecool noveli nogama mtemutiti vya Mayinja olokuba yalesa kayimba nafe tuine nyimba nedda bantu bebasa zeyonto olimba Ronald Mayinja lulunji so kati nawo olulu oyinodwa gazisa abantu enyimba ezo nzibanga zikompitinga zokka olimba olulu luna ba lulunji Bebecool abantu bajja gama mbo aka Bebecool kekasinze abantu bebasalawo sefe tusalawo big eye inoluyimba king mike inoluyimba kusasira inoluyimba Bebecool inoluyimba Mayinja inoluyimba na balala banji forufika tasobola kuva mu NRM esawa eno ebirungi byakoledde NRM mutegeera just yafunyemu busungu kubanga forufika ye muntu atalina security naye nga atatuuka ku ground talina watya kugenda mutegeera so tukyamwetaagira ddala era ekyo sijja kisemba kya forufika kuddayo eri kubanga eri ne bwanaddayo era kijja kuba si kyekimu naye bamugobedde ebweru Necha chanumye nnyo kubanti abayimbi bannaffe ababadde munda tebamulwaniridde kulaba mbu asigala ne basanyuka nnyo ne bayimbanga yali bweru tekyadde kirungi tunyigirizibwa sometimes tunyigirizibwa naye nga ate omuntu anyigirizibwa era mara nafuna solution engeri gyayina okuva mu ngeri gyanyigirizibwamu so ensonga eyampisiza press conference tiwabaawo abanyigirizibwa tifulufiga onyigirizibwa King Mike onyigirizibwa Bigayo onyigirizibwa tusaze tutye ntoto okulaba nti tuva mu kunyigirizibwa ne tutereera kubanga yo oyinza okuba onyigirizibwa naye nga pata ojagala mukitegeera so tulina kusala amagezi okulaba nti okola ki otereera King Mike okubula mu kayimba ako nze ndowooza si kyamanyi nyo nti abayimbi bayimbi 40 naye nga tuli abayimbi nga 10 wano mu Kampala mukitegeera nti osanga nabadde bize naye nga ate akayimba ako nakagadde mbu kalungi nti abayimbi baalaajanye abayimbi mukulaajana ne balaba nti ki bagambye muzeyi president Museveni tute naye ate nga president wanawulira omulanga ye kyanaasalawo muyinza ogamba president Museveni tute ng'era kye kibadde mu program ze muyinza ogamba president Museveni tute nga si wabata so oluyimba olwo impact gye lunaakola government kweneva okola ki okusalawo kyenebeesazewo naye nga lwoluyimba lulungi lulungi nnyo simanyi kubanga era singa kangambe era singa era twabaddemu era kyalibadde kyekimu nti oluyimba olwo si opposition oluyimba luyamba bayimbi bonna naffe tuli bayimbi era kyovola twasanyusa ennyo nga balukubye nti bebaana ate ebivule naffe tujja kuddamu tukole fenna musically ekyo kitutwalira wamu era kiŋŋamba nti akayimba kalungi abantu bongere okukawuliriza impact yaako yejo kuba decision ya bakulu abana akawulira so sigama mbo baba NRM bonna tebayimbye mwaka akayimba mbo baba ayimbye mukayimba kati kwekyo gamba bonna abayimbye mukayimba ba people power be bakayimbye ensonga y'obutampita eyo si esho ya NRM yasemba oba yasooka sho zikyali nnyingi nnyo emikolo gikyali mingi nnyo gya NRM so baba tebampise kwogwo osanga nagenda kumulala tegeera nenga bukiri nti Bebecool yagamba sina kuyimba ku mikolo gya NRM ekyo nakyo nino kitunula Bebecool alina obusungu bungi naye mu nsi muno buli muntu anyiiga n'amala n'anyigulukuka Bebecool oba wanyiiga
esawa yokunyigulukuka kwene sawa ya kubera wamu utegeera Bebecool tuli mupatemu ntegedde bobanga nakunyiza osonyiwa bemanga nnache nakuyamba ko kijukire nawe tunule mugo wanyamba chi atero wa chinedda kino nchogera ku kamera ne mbagama nti namwetondera da ne mugamba ndi sorry bemanna gama nti vaku programs ebyobufuzi otulabisa nonyiga negasonyiwa sija kuddamu kuchogera kata tegwe no sigalanga chicha kuli ku mutima echo chije ku mutima manyente echo oli anyiza nane tondela kati nga bwalaba Eddie Kenzo yali takolagana nani na Sheka Muzata nibe besanze ku mukolo gwegumu ba shaking hands nibe ostegera bidi ne bivao kati ze Bebecool atebwe kusanga gwe nonda gambo chaina kasajja ku mutima kiba kiragalwe kiraracho chota yagala kogera wo ine kiraracho nina kunyizo be kibiche nina chogere nawe mu kamera nse kitegere.